Have officially suspended Lili Pazo mu boys dormitory. He ceases to be a member. Ngobye Shalom takyali member. Suna Ben, try elsewhere. Buli awulira nti ayagala views avuma Junior, buli awulira nti ayagala kumanyika, my name will not be misused again. I have instructed my lawyers. Nange kati kyekiseera nsibe ku bantu. Everybody who wants okumanyika ku social media uses my name. Junior, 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 please stop it. It is time to stop. Nze omuntu lubeeraawo ne bwotambuza sisalwa. I have friends. Kasuku is my friend, Jenkins is my friend, Bat is my friend. I have so many friends. Naye nze sagala mikwano gyankwe. Omugagga Amini namubalekera. It is me eyava ne mu boys dormitory nga njagadde. Nobody forced me, nobody. Nensalawo mbaviire mu boys dormitory mu bulungi, saayomba, saabavuma. Nze when I feel like nti ekintu ekikyankolera nga nyenda, nze abantu mumanyi from the start, nze sibeera mu bintu biri chaotic. I just choose to excuse myself. Tubala mugaa nti Junior wankwe. I just don't want to be in drama. Nze me and drama tetukwatagana. Nze sibeera mu bintu birimu katemba. That's why nze ebintu mbivaamu mangu. Oluva Junior wankwe, I think about myself first. Nze buli kyembeeramu nsooka kwerowoozaako. Nze enkolagana yange n'omuntu eba ggwe nange, so sina bantu balala. Nembaviira mu mirembe emiyitirivu nenyenda. Kati ekisasuza abantu banvome kyeki? Oluvaawo abantu babi, ninga ate mmwe babi. Nze nina basa, I have my following gyendaga gyedda. Ne bwenkera kati neŋŋamba nti ŋŋenda kukola kintu, nze I have, nina abantu abanjagala, who support me, who follow me and who love me as a brand. I'm known border to border, Malaba to Busia. I've worked for it. I've worked for it. I have so many people that love me. So for you, if you don't love me, if you are going to cause chaos in my life, I will handle you. Kyokola kyenkola. Because I have so many people who love me. Atanjagala tambula ogende. Nze siri malaya, situnda ice cream. I'm not here to be loved. This is Jesus. Those who believe in me, continue. Atayagala genda. Nze siba ku bantu. Nze seetunga ku bantu. Nze ebyo ebyokwesiba ku bantu nabikomya dda nga nkyali mwavu. When I was still poor, nga weesiba ku bantu, ng'okwira abantu amasimu, siina muntu gwe neetaaga mukwano. Let them go. Ebyo negative energy ebyo mudde wano, mbu ojje wano nvume nkublocking, sina budde bwo. I have no time for idiots. I have no time for idiots. Eyo mumulowooza bwojja wano, sina budde blocking muntu. Wano buli ali wano mukulu yamera ebyoya. You have more hair. Kati onnumizeewo omutwe. Onnumizeewo omutwe. Nze ngoba mangu. Seeguya, sibuulirirwa, simanyiirwa, bw'omanyira nja kumanyira, bw'onjagala nja kwagala. If you love me, I will love you back. If you hate me, I will hate you. If you cause trouble in my life, I will do it 1,000 times. Naye mulowooza bye mukola tetubisobola, naffe tubisobola. But we just choose to let some things go. Nze nsirise ebbanga. I have kept quiet for a long time. Nze nsiriikirira abantu, naye mmala ne nkufuna. Nze tewali muntu anwanisizza wano n'atasasula. I will wait for you at the right time. Nyavula era nkuwe. Nze nina ekitabo kyange black book mwe mbateeka. Saawa neetuuka ne nkusasula. It is just patience. Nze I don't need friends, seetaaga mikwano, nina mingi. Abantu bankyayina, abamu simanyi bamwankyawo, bamukyanjagala. Like I don't care. I don't care. Nze bwe nali nga nkyali mwavu nga mbeera mu ebyo biki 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 biki. So I want to to end by saying all my friends, owulira nti oli mukwano gwange, ng'owulira tokyayagala beera mukwano gwange, please gawe waako nekubalala chance. Ba fake friends abali eyo, if you are behind my back fighting my interests, please go away before I get to know, because when I get to know I will react towards that position. Nze siri wakusabirwa munetaaga mikwano, simanya nzize tebanyamba, abanyamba mbamanyi. Nkiddamu, all my fake friends who are there, you have time to go away from me. Mundeke mbere n'abantu abanjagala. People who love me, people who are there for me. Era Kasuku oyo yajja atuleetera ebyana ebyo. If it, Kasuku ye yabireeta, najja n'atusombera buli embwa yonna. Era leero Kasuku tumubulemenze nnyo mu meeting gye tubaddemu. Singa ebyo ebivubuka teyabituleetera, bino byonna tebyandibaddewo. N'omuntu n'oleeta ebya scrap, n'oleeta ebivubuka ebiwunya enkwawa n'obitunuza mu kamera. Ebivubuka ebyo nga tebinnajja twali mirembe, nga ffenna tuli mirembe. There was peace until these idiots came. Kati laba we tuli. Look at where we are now. We had the peace before these idiots came. Nga ffenna sendi tuli bulungi, mwami Mukasa tuli twogera naye, baati tutambula naye, mpaka Kasuku bwe yatuleetera ekikoligo ky'omwana oyo, mpaka bwe yaleeta ekikoligo ky'omwana oyo, that demon, mpaka bwe yaleeta that demon. Ekyana nekifuuka ekizibu. That demon. Omuntu beerako ewuwo, otuuleko ewuwo, naye buli kiseera weetunze Kasuku, weetunze Kasuku. Ekyana nekyetunga ku musajja. It is enough, it is enough. Salumu atuuleko ewaabwe, abeereko ewaabwe, tuddeyoko nga bwe twali. Let us go back. Era leero ngambye Jenkins, neŋŋamba bat, neŋŋamba Kasuku, do you remember nga tukyabeera ne bayisima wano? Omugenzi Isima yaliwo. We had the peace. Did we quarrel with one another? No. Ati when this demon came, Kasuku na boys dormitory yali nnungi mpaka bwe yateekamu kano kaliri pazo nekajja akawunuuna. Kasuku atusombedde obutulege, Kasuku atusombedde demons, anatuleetera n'olumba olunaatuta. Naye nabo tusomera buwunya amazzi, tebutegerekeka, bulina amaalo ga ssente. Fe ssente tuzikuliddemu. I've already seen money for the first time. Naye omuntu ne bakuwa ssente z'abanno ozituuse n'ozirya, lumu ogenda ng'omubba lwiri, bakuwadde buli omu omuwa 5 million, otuusa 3, oyo oliri pazo. Bwana mmwe, nja kufa nammwe ku luno. I will die with you. Oza mulowooza bulijjo we mbasiriikirira sisobola bavuma. Muliisaani, muliisaani, ani abayita? Twali mu mirembe gyaffe, tukola pulogulaamu zaffe mirembe until when these demons came. Muzi mutuleetedde abagagga ab'ebitundu. Muli baavu, temulina ssente, mwefuula abalina essente. Mwe mwennyini muli bayala, ate mwefuula abayamba ffe. Byana mmwe, nja batomera, nja bakunamira. Enough is enough. Mutukyankalanyiza, mutukyankalanyiza, mutukyankalanyiza nga temunnajja twali twetuyomba. Muzunza ebigambo mubijja nju ku nju. Naye gwe omuntu nokeera mu maka ga munno ku makya nga tannanaaba lwiri, nova ewo nga tosenyeza mannyo, ojje mu maka ga munno nga tannanaaba. Ekivubuka ekyo kisalumu kibadde kikeera mu maka ga Kasuku, omusajja mufumbo, kiri ku gate. Omusajja nabulwako ne waatuula nti waawano lwa mwana oyo namukeera ku makya alye breakfast. Gwe tolina mukazi ewo tebafumba nomuntu nokeera okunoonya breakfast, breakfast, breakfast. Banamanyi naawe olina amaka kyana gwe nja kufa naawe. Najiga basalako ebiviiri byali biwunya radiant. Oli musajja enviiri osiba zaki? Kifaanana nga malakwini, kifaanana maama wa kkono. Twala tujja ku program nga kituwunyiriza ebizigo by'enviiri kinasituka mu mutwe. Mwana gwe nja kufa naawe ku luno. Mumanyira nnyo abantu. Twabayita, twabayita. Mwasanga boys dormitory weeri nga weeri boys dormitory, nemujja ne mutwerimbikamu, mututaddemu obuyisa obw'ekyalo. Muli baluvu ku ssente, ffe tubaddewo ne ssente. We have seen money. Emmotoka zetuvuga mwabazigula, amataka ge tulina mwabagagula, amayumba ge tuzimbye mwabagagula. Did you buy land? Are you the one constructing our houses? Tubaddewo mirembe before these demons came. Boys dormitory egenda kuddawo without some people, tugenda kukizaawo nga nze chairman waayo. Boys dormitory egenda kuddawo when I'm the chairman. Abatalina ssente mugifulume, eri si workshop. Go work, go work. Tetuli content providers. Nzizaawo boys dormitory with new members. Abagenda osigala mu boys dormitory enkadde, Frank Atambi ajja sigala, is a good man. Gundi ani Bruno K ajja sigala, others leave. Mwaba participating abalala mugifulume. The two members are the ones who are going to stay. Kasuku ajja sigala, nja sigala Junior, Bruno K ajja sigala ne Frank Atambi, only 4 members. Boys dormitory epya twetaaga mu bamemba bana, those are enough. Abasigadde mukwate engugu zammwe nga bwe mwajja mugende, please leave. I'm the chairman of the new boys dormitory, bonna bagende. Ejja kubeera mu bamemba bana bokka. Sibanya Suna Beni, sibanya Lili Pazo, gasiya mugende go, sibanya Shalumu mugende. Pack your property immediately. Tubagobye. You are immediately suspended. Mugende mugabanire yo sente zammwe. Eri si butcher. Let us have sanity. Mbagobye mu boys dormitory. Suna Beni suspended. Shalumu expelled. Ono Lili Pazo expelled. Mugende mukole ekyammwe. We are tired of dragging our names in your nonsense. Oyo Julius agende. Let them all leave. Nge musigaddemu ba member bana. Kasuku, me, Frank Antambi and Bruno K. Others temulina awo role to play. Tujja kwongerako Crystal Panda. In fact, I want to go and talk to Crystal Panda. Kati abasigadde you are expelled. Obuyisa bwammwe obubi mubutwaleko ewalala. Kati what intellectuals only? Naye nojja mu boys dormitory ng'owunya bbi. You come smelling. It's enough is enough. Ndoza mutegedde. I have officially suspended Lili Pazo mu boys dormitory. He ceases to be a member. Ngobye Shalom takyali member. Suna Ben try elsewhere. Muyimbe ebiyimba ebitanyuma. Ono mwatuyimbisa oguyimba tegwanyuma, oguyimba ne gufiira mu lunaku lumu, tegwasala na kikomera kyange. Mwali muyimba biki? Mutadde mu biyimba tebinyuma na kunyuma, ekiyimba ne kifulopinga, ebyo tubikooye. Ffe tetuli bayimbi, tuli ba analysts. Mutusooka mututeeka ku lyato wadde otugulira emmere. You didn't even buy food. Mutugulidde obugoye bw'omutwalo omutwalo, kati muli wano mutulabirira. Mulina ebisiraani byammwe, kaliya zammwe mulowooza ffe abagenda ozeza okusa. Are we the ones to open up your careers? Music abalemye, mugende mulime. Ono Lil Pazo alina nyimba ki kujjako okwasamirira? Nyimba ki Lil Pazo zalina? Kaze katwerimbiseemu, katubeere n'abayimbi abatuufu. Let us give chance to real musicians, si bayimbi bagegenya kuyimba. Kwata enkudizo zitwaleko eri, tukoye obutasoma bwo. I'm tired of being with people who never went to school. Omuntu alina baluwa ya mugigi bwali ku boys dormitory, ateesa. Oteesa ki? Oteesa ki? Wasoma ki? Bwe yali omuvuzi wa boda boda, ne ku stage olina bokyabanja. Ojja osomesa eggwanga gwe? Some of these idiots even need to be taken to prison. I have given you an opportunity to sit with you, tewasoma, wali muvuzi wa boda boda. Gwe Lil Pazo, gwe Lil Pazo, wali okolawa? Wali muvuzi wa boda boda, ne ku stage batya okyalinayo enamba ya boda boda. Wakafuna sente, ojja otwepankireko. Gwe katunulanga b gwe kavubuka gwe, twakugobye, twakutegedde. Kasajja kabi nnyo. N'emmotoka gyovuga bagulira ngulire, enyumba gyovuga bagulira ngulire, nako kajejembera abantu. Gwe Lil Pazo, gwenza okwasamira gwe n'abantu. Gwe wano yali avunza omunyo ng'ensi yonna eraba. Kali kavunza omunyo wano, ensi yakakwatibwa ennaku. Kati nako ketaddewo kafaanana ng'enkima. Sente kukyusa bantu. Gwe singa oli mu game park, olinga enkima. Lil Pazo, weesiga ebizigo gwe ne binoga. Gwe nga bw'ofaanana ku face, n'omutima gwoyo gufaanana. Kaze katubamukirako. Amini abawadde sente, twali tuzimusabye. Amini yatulabiridde. Amini sente ze twazimusaba, ajja zikime. Mujja mumanyira abantu, mutulabye bukulu nga masanyalaze, ne mujja mutweyimbikamu. Mwe babawadde sente, twali tuzimusabye, agende ayambe ku balala, agende ayambe ku balala. Amini wammwe, ffe tetwetaaga sente ze kutumanyira manyira. Amini yatugula emotoka zetuvuga, amataka gaffe amini yagagula. Kajja katuzongerako, kawunya amazzi. Amini abayita, amini abagambye, genda ogamba amini wo tetukyamwagala. Boys dormitory epita, teyagala amini. Bwegenda olye sente zo, ani yakuyita? Kasiri katukyankalanya, kazunza ebigambo, kabize eno, kabize eri. Akasajja ako katujoga, kapazo, mbu tugende ewa mukazi waako twewandiise. Twewandiise tutya? Gwe kisiraani gwe, gwe newandiisise gwe. Mbu buli afunye sente wewandiise, okole ka vidiyo akawaana amini. Embwa eyo yatujoga. Gwe mbijjukira mpulira gyanakaaba n'otufukamiza abasajja abakulu. Bantambi bonna ne bafukamira. Mwana gwe, n'otufukamiza. I feel like even shedding tears olw'obusente. Embwa eyo yatumanyira, ekisiraani ekyo. Era ngambye Kasuku, twamanyirwa owange, twewandise ne tusimba layini. Mpulira njanakaaba, mpulira obusungu. Omwana n'atusimbisa layini. Really, a man like me, you humiliate me to that level? I want to shed tears. Sijogebwangako mu bulamu bwange nga that time. Kawaliwo omuntu abajoga. Ate singa twakakuba kwolwo Ntambi ne Salumu baali bagenda kakuba, nze yakataasa. Singa twakakuba kwolwo. Kati komyawe ebinnyo byo, kale ng'ojja kutegeera nti Amini si yatuliisa. Kasajja kabi kagenze katwogeredde. Abo banaku tebasiima. Oliisa ne Pazo? Olaba okyawa Bobi Wine, mukwano gwo, ku 2 miliyoni. Gwe tolina magezi. Kyayi Bobi Wine namyalo yampisa enyembe. Gwasose mwenalimu, abaliyo balina kinga nabo bakaba mwenalimu. Kaze kebajjagala nange nze nakyusiza ekibiina. Genda okikyusi, totubuulira. Gwoli muntu gwakyawa Bobi Wine ku 2 miliyoni. Abantu babagula bukadde 70, 70, 80. Gwe yiwa 2 million ze zakuvumisa Bobi Wine. Gwe naawe oli muntu gwe, kasajja gwe, oli wankwe. Ensi nekatunuulira. Wano wali ovunza omunyo, NRM yaliwa? Lil Pazo, we wavunda omunyo, NRM yaliwa? Bantu butajjukira wajje muvudde. Kavunda omunyo wano nga nembwa tekalya. Abe NRM baliwa botintiza? Kati mbadde manya ensi ye yakuyamba nekutwala mu ddwaliro. Gwe nga wagawulumanga wano ngensi ekusekerera busekerezi. Kati nako katudde kalinga enkima. Nange nyambye abantu. Gwoyamba ni gwe nga nenyumba gyolimu bakuzimbira nzimbira, olinga malaaya. Omusajja bakuzimbira batya ennyumba? Mbwe Amini yampa ennyumba yabwereere. Kali kabitunyumiza. Amini yampa ennyumba. Oli mukazi yakuwasa, omusajja bamuwa ennyumba. Naye Amini nanzimbira, enyampa ennyumba gyembeera asira bwerere. I looked at that idiot. Nze nga mbeera mwoyo kasasiro tumbaavu idiot. Kawunya akamwa. Lil Pazo, owunya akamwa. Nze ekyanguma mu boys dormitory, Lil Pazo owunya akamwa. Ekifundu ekikufubutukamu kamwe, lwaki togenda nonoonya eddagala? Nze munange emotoka olaba bangulirangulire kakati munange ogagga amini kajjako esumali kakalinga toyi matako kwerabira yagasangula. Singa liri pazo gwosobola nokuddamu omunauganda gwe bakayise bakawa emiliyoni ebbiri, kalowooza bakaagala abaliyo nga bakaaba abayimbi abayingira enalimu nga bonna baliyo eri bakuba miranga. Genda ogule nana ma abowas, gula nana abowas weyise mukamwa okyayisiba pampa omunyo tegunawona ogwali guvunze nako kali awo mbukasasula abanvuma kagenda ewa Kasuku. Kati gwongeye nga Kasuku wali gwe pazo era byonna yabiŋŋamba. Kagenda ewa Kasuku, eyo Junior akubira omugagga wange, nkubira omugagga omwagaza kisiraani matako kwerabira yagasangula. Eh, wali ongeye wa Kasuku mbutabinga totawaana awo awo wafu era wali wakavawo naŋŋamba muliri pazo agamba okubira omugagga, omugagga omwagaza ki? Alina sente mmeka oyo? Mbu Junior akuba oluseke bakampa obukadde 800 8m. Nze buli wiiki Balamu yampa amafuta, minisita w'abavubuka, liita 40 every week. Jenemuke yalagira kulambula nguudo zikoleddwa. Don't joke with me, sirirevoyo. Every week Minister Balamu ampa amafuta nga nona kusita oil nakawa 40 liters to move around kulaga email kisirirevo zammwe nemumpalana buli kefunye nemumpalana buli yageze wajja nosale ne bamuwa obukadde 800. Nawe genda bakuwe. Bino si bya ttako limpadde, abazimpa abamanyi bulungi. Naye n'ekikazi kyenjasamira Junior tugenda kulope wajja, genda ondoope amanyi era ajja kunteekamu email. Ani abakandoopa gwe? Go naawe olowooza taliyo tandaba, andaba gyali, andaba andaba. Naye mumanyira abantu nemulowooza abantu levo zammwe. Nze tebasirikirako bino. Tubaddewo mu mirembe gyaffe, enseke tukuba paka embizzi zino bwe zizze. Ani eyabayitayo gye mwali mu bivulu byammwe mutulabayo? Nenkawa mukwano gwange okuba kasajja gwe liri pazo wali wantama, nakawa mukwano gwange kamuyimbire nekakwata sente ye baala eri kopi tekayimba embizzi ekyo. Akasajja ko kali katuuka wano nja nakaloga omuntu yenna ŋŋamba oli yesyalo omu nsobola okuddawo, naye kano kaliri pazo kano kona kalinga enkima ne kabeera mu live ne kagaala ebimwa ne kazoola obuuso, oyinza okugamba enkima yadduse mu gene paka. Pazo oli kasajja kabi. Nze newunya n'omukazi gw'olina ewakuba yakwagalako kiggwe kuzaala baana babatwale mu UN babasomereko ng'obulambuzi bwolina omukazi gwe osobola okwebakako gwe. Bakazi nabo kubulwa abasajja ng'ojja oleeta eyo embwa gwe, embwa y'oku street nayo babakuba ebifaananyi batwalawo eriwo n'embwa zikusinga obulungi, embwa z'abazungu. Ajja kansi yaggukirako kwata obusente bw'obutwa buli gwe nange batubadde sente kajja nabazzi batumako. Nalina wange nga nebase, nalina wange nga nebase, manyi ze sibabeeramu nnyo, mbeerayo ewange nensirika nemunkubira amasimu omugagga akuwadde sente nali nzibatumye kali kuba NUP kamanyira. Kati gweriri paza aba NUP webakuba webakeera enkya ne bakuba mwaka akapika kulyanga entanga noba obuso bukulya entuntunu. Aba NUP webakeera ne bakuba gavumenti yawe ekwagala gwe kisiraani oli bebekulu oli Kenzo nakubireka eripa mu bantu. Kati aba NUP webakeera ku makya ne bakuba liri pazo kendeeza, pazo kendeeza kamera. Oli blogger, oli muyimbi, ku bibiri londako kimu. Bw'oba oli blogger jangu ene waffe tukusabule. Buli kiseera kamera mu kamera, buli kiseera kamera mu kamera. Kati saawo King Saawo musinga kipazo King Saawo musinga ndongo musinga bugagga liri pazo King Saawo kusinga emirundi 100. Bwayogera toyogera gwe siraani gwe. Pazo watandika ddi okwogera nga King Saawo ayogera? Sa enyumba gyalina gwe toyiyo gyosulamu toyiya King Saawo enyumba yo gwe King gwe liri pazo ani akumanyi gwe? Mbu nakuba enkudi, nakuba enkudi lyafuuka linnya ye pazo nkudi. Oluyimba n'olukuba n'olwetungako nze pazo nkudi nze. Ah, liri pazo jjako oluyimba lw'enkudi. Olina luyimba ki? Ali ku musajja King Saa asobola okujjuza ebisaawe wakajjuzayo kiriwa? Liri pazo tudde njagala otegeke concert nambole tukuwadde nene nakivubo nene tegeka mu rugby ground ye Makerere abo bonafunayo wadde omulema gwe. Njagala leero liri pazo otegeke concert mu rugby ye Makerere, bw'ogijjuza nkuwa ssente gwe. Kamanyira King Saha ajjuza ebisaawe. Gwe abantu King Saha balina gwoyinza obaleeta gwe. Kabulire kumyuka muniyo. Kwata sente oyambe abeewammwe. Ffe toddamu kutuwa sente. N'oyo omugagga Amini ayambe abeewaabwe. Ffe tetumuyinaako luganda. Akwata sente yamba abeewammwe. Gwe liri pazo otuwa sente otuyamba. Abeewammwe bonna bagagga. Bali manyi gwe mugagga aliyo. N'obwongo bw'okuvuga bodaboda bwakulemeramu. Wali muvuzi wa bodaboda n'olabika wali okingirayo. Otuwa sente abeewammwe bagagga. Lwaki toyamba abeewammwe? Tafu. Mbwa za ku kyalo. Kwata sente ziwa abeewammwe. Ffe bo watwagaggawala dda. Tetuli bubi. Allah kyatuwadde kye tusiimye. Kati nze ogenda kumpa ki? Ogenda kumpa ki? Kiki sirabanga. Mbu njogereko Bobi Wine mbu gavumenti empite tejja kuyita. Ebyo byonna bye muli eyo bye mwerimba. Mbu kanvume Bobi Wine bampite bali busy. Balima mwanyi. Eno gavumenti bali mu kulima mwanyi. Muve mu byobufuzi mugende mukole. Mwe bayimbi mwe mbabuulira mumanyi okwesiriwaza. Mbu kanyene mu gavumenti bampe ssente teziriiyo. Abazungu batusalako obuyambi teziriiyo. Mugende mukole. Ebyo bye muddawo mu byobufuzi. Kanvume Bobi Wine osaba balimpita ebyo gavumenti eno bagibbye ekimala. Tekyata ssente. Kati genda olime. Nkubuulira lwatu va mu bino bye babalimbalimba. Mbu eriyo ssente ze ziriwa nga bo tebaziina. Gavumenti yonna enkaaba abazungu batusalako obuyambi. Kanyende, kanyende, nvume Bobi Wine, ninyo, bampite, osanga General Salah anandaba. Kati babeevumira bo bennyini. General Muhoozi tomulaba? Gavumenti kati Bobi Wine bamwevumira. General Muhoozi kwali amuvuma ku Twitter. Tebakyayagala bavumi. Mugende mukole. Omuyimbi sigala mu ndongo yo ng'oyimba. Teri ssente za bwereere ze bagenda bawa. Ekyo nkikubulidde ojja kukaaba nga kalulu kawedde. Awo muva ku mirimu. Mutugenda mu kalulu. Tugenda noonyeza muzeeyi kalulu. Yabagambyeko mukamunoonyeza. Mbadde manyi President Museveni yakenoonyeza ne mukyala we. Mu campaign si yakenoonyeza. Abaana ba President Museveni wali olaliko nga banoonyeza taata waabwe akalulu. Nkubuuza ggwe mu mboona ye ey'omutwe, answer me. Have you ever seen the president's children going to look for votes? Kati kino kireseewo edduuka lyakyo, kali kali eri kali eri puzzle. Kavume Bobi Wine bapite teri ajja kuyita. Ekyo kisangule ne mu bwongo, nga nonkuwa gaabuwa. Bali bakoowu. Bolooza bululu bwe bumutaddeko. Nga bwe yawangula ddi. Kale President Museveni otamubulira eby'obululu. Nga bwe yawangula ddi. Alina amagye ge, kyagalagira kye gakola nga bwe yawangula ddi. Tugenda mu bululu, tugenda mu bululu. Ebyo biguumaaza. Nga bwe yawangula wa taata. Taliiko tatufuga. Naye nimwesiriwaza, nimweyogera ebintu ebitali mu magezi, nnyo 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 nnyo. Be in real world. Ono President Museveni akyaliko. Talina gy'alaga. Sirabawo na sayini yonna nti agenda waayo obuyinza. Kati mulowooza nti Museveni anaayita Bobi Wine abo nga ddi? Naye omwesiriwaza bwesiriwaza, instead of working, beera ku mulimu gw'okola. Ebyobufuzi biveemu buvi. Nani akyalina obudde bw'okwekalakaasiza ku luguudo? Bakuba essasi mu kabina. Bajja kukuba essasi mu kabina nga ne bwekalakasiza tebakumanyi. Munoonye emirimu mukole. Enkyukakyuka eri mu nsawo yo. Changes in your pocket. Ensi ekyukira mu ssente. Omwavu mwavu n'omugagga mugagga, noonya ssente. Nga tonnayasaamirira ku street. Genda mu nnimiro gy'oba weekalakasiza. Noonya ennimiro okuli okumpi weekalakasiza omwo ng'olima. Nadda ku street obwavu bujja kuluma ne matako otegeere. Wano obwavu bukuluma mpaka mu mabina. Oli awo oyasaamiridde oli mufirye dictator, sibaafirire omukisa kasasiro wamu. Gavumenti egenda, egenda eragawo. Nga ddi gwe wagireeta gy'ojjako. Si bannange. I feel disgusted when you are wasting time instead of facing reality. Wano President Museveni bujja kutya olunaku lumu. We prepare for state funeral. What what is state handover? Prepare for state funeral. Sirabayo olunaku Museveni lwanaawa bamuvuganya buyinza. Obanga abayita ekkololo mbu bazzukulu bange obuyinza. Bongera kwenyweza bayingiza magye malala. Anaawaayo obuyinza awandiisa abasirikale bapya.